Attiddwa nakami hajala emyaka 17 nga mulawaka wesela shidio mtuzi webule nga gugonya nakami okutibwa kitijo okutegeza abazadde benga byagenze ku kabaga akamukwanu gwa tegelesi kiriasfa akamazalibwa ndo obudde obadde misana natambula na ngenda ku mikwano jangi konze kaji natambula na agenda omwana avudde wano kagenze ku kabasi de kamukwanu gwe Uwezo kuli ati omwana wuye ya fude. Katibu ya zeno ndo zali wafunamu kutakanya na haba na balanga umanya wabubuka. Katikwekubanti ya funyo kuzilungo. Yasimbu da waka kusamu sambo. Ogwe misano no kulegulo. Chile kile kisengo mwale unapaka baga. Apubuka wa mwabini wa musibia kechi inulva nyuma. Niwa mutuga ono niwa mutu mulambo gwe. Niwa kusuru kuliani wako jawe. Mayombe Franco wema sana po. Ntuse yo wali. Sanze mwana alia wanguja waka. Kirabika bakuye mukube ne bamuleta wanonga afunde banne ne bamulona ne bamutwale kasubi kati ye kasubi je bafunide ndozo obutakka Bukedde TV wetu kidomu chifo chino mwanabugo mwala gotekidwa kapanga ya police kutwalibwa emulago moko jawo mulamo police likaba ndo basatu be kutenga bano baba ni hajara kabaga ko bajiyambe ko mukunonyereza abamukubinganda basangidwa ko gwanike mulago batu de bikwata ku mwala wabwe ne bategeza ngata mu yakago batajisomye ninga bade muzi musomero eri abulinga parents nga soma sini yoku biri o mwana wange tutuse ko makaga kitawe bulenga kitusanze nyina namutebi hasifanga limazika na nyolanga mwala we bwe yamusibudo nakolugulunga masaba sinzi lukumi asobulu kongeza kuzalina Nagaa mwana tata, uina mweo lukumi ulumpe, mtuwari. Tata wina mwana isende, nzi wate mama umo jesi. Onze sikuwa wadifu. Na mtubi anjini nga mwale wali kumukolo. Gwe ya bade kuna musibuzo kufuno mkomuzunga, malirizo kusoma. Chukate chisobose. Mama ngendo kuleto mkomuzungu, nzi ngendo kuleto mkowalo. Jine jone mitijo jiteme onze, ndisu mkomuzungu. Selebu wafu. Abantu abinja uruwa family detemeli suse Nibasa wa polisi ukubaya mboku zula Echivira kabu wala batu kutibwa Kika yule guatu gama ntu utukumane biafe Abantu banafanga bufi Uruwena mbana kufaru gama ntu utukumane biafe Tusa baba nonyeleze Neka subi yeyo Je yabadde okunonyeza omuntu ki eyakoze ekikyamu ekyo. Tusaba gavumenti tuyambeko ku ekyo n'okulembeza ewaffe w'abantu gavumenti. Tetumanyi ki kiri mu ggwanga naddala ku baana abawala. Abudu Muwonge yakusakidde guli eno ku Bukedde TV.